Ita mozei Kasozi Herman nkaka santi erinyeri walioli urideko jibaita sanbeji Nabugabo omukulu unagira kubate nga ajaguza emyaka nkaga wanono jagado kubate nga kutegeza kukubichi oba kumbozie nga bwesodo kubate nga etambula mumanyi nye vya five vya bayimbi nage njagade lero okutegeza kumukulu ono omuku basajja abasoka abaletera abantu omukisa okusanyukirako ku nnyanja ye Nabugabo Sand Beach ye beach yasookera ddala gw'oba oli mu bendobendo ly'e Masaka beach nyingi ezaaliwo naye Nabugabo Sand Beach ze zimu ku zaasookera ddala mwegwa lukumu lwenda 98 weyatandikira era yali Easter Monday weyatandikira mpola gwe kutegeezaako muzei Kasozi ono nno yazaalibwa nga mukaga apuli mwagwa lukumulwenda nkaga mwena gatino ku lw'omukaga agera kuba aweza emyaka akaga bweddu aina byasobodde okubaate nga atuuseko omukulu ono Nabugabo Sand Beach gy'osinga okubaate nga omanya egenda kubanga ejaguza emyaka 25 yatandika 1998 Kasozi Motor Spares yatandika mwagwa 1988 mugumu egenda kujaguza emyaka 43 Masaka Rugby Grounds yatandika 2019 gy'emyaka 5 atenga Nabugabo Waraji ewezezza omwaka mulamba katenga ye eyabitandikawo awezezza emyaka 6 bweddu okategedde ye mukulu oyo muzei Kasozi owa Nabugabo Sand Beach agamba nti okutandika Nabugabo Sand Beach yayina ebiroto bingi nnyo ebyokukola naye nga mu kusookera ddala omukulu ono azaalibwa omugenzi Joseph Kasana abeekyango ndooza mumumanyi awe Bukoma Nzimbi era wetwamuziika mama bamitanola nantale Nabugabo wawangalira ensonga zonna ne zitambula muzei Kasozi bwaba kunyumiza agamba nti byali byangu kubanga mu kusookera ddala basookera mu spare ne taata we nga batunda spare we Bukoma Nzimbi era nga mu myaka egyo ebintu byali byangu nga batunda spare nga taata we atunda spare bamujjanga Kenya obudde obwo we yatandikira nga bitambula mwagwa 1988 mugumu kwe kuba atenga naye ayingira system taata we nga muyigiriza omulimu ogw'okutunda spare era emirimu n'agitambuza paka akadde kano era nga kati myaka 43 kitegeeza system agiruddemu awe yaviira awe Kenya nga gibasuubula ebintu anyumya agamba nti waliwo omwambi bamuyita Kasozi owa Bright Grammar mwagwa 1989 ono ne yamuwa ekirowoozo n'amugamba nti oyo spare gwe musuubula ne Dubai nno gy'ali awo nno muzei Kasozi mwagwa 1989 lwatandika okulinnya ennyonyi gw'oba wagitandika ddi muzei Kasozi ennyonyi emutwale Dubai okusuubula spare watandika okugirinnya 1989 natandika okusuubula spare ng'amujja Dubai ng'amuleeta nga bavudde Kenya olw'ensonga ze spare wa Pidgeot yabeeranga Kenya naye kati nga system egenze ekulaakulamu ng'avudde ku tekinologi oli ng'asobodde okubaate ng'akula mpola awo nno n'abitambuza bangi nnyo mwagala okuwulira Sand Beach Nabugabo eno agitandika ddi Nabugabo Sand Beach nno muzei Kasozi agamba ayina ekirooto ekyokuba ng'asulako ku mazzi era Nabugabo Sand Beach we yagula ettaka aho n'agamba ayagala okuzimbawo ennyumba we yazimba ennyumba ng'ayagala kumulyako ku mazzi n'alaba ng'ekintu kisobola okutambula mpola bwe yali atandise okulowooza n'agamba naye wano wenguze tusobola kukolawo tutya kubanga kyali kisiko ebiseera ebyo era abantu nga batya nnyo ne bamubuuza mu kisiko eno kikyogenda okukolayo naye nga ye yali just ayagala kubeerako ku mazzi awo nno yali akyaliwo mpola bada abazungu kwe kujja waliwo abazungu abajja nga bagamba twagala kuwummulako naye nga talina kyeyatadewo wadde nakimu abazungu nagamba tugenda kuwayo 300 oba gyali 3 bwe gityo nga baagala just kuwummulako kubeerako ku mazzi awo nno ekirowoozo we kitandika mpola muzei Kasozi n'atandika Sand Beach mpola era Easter Monday agamba yakwataga n'omukulu bamuyita mulindi wa muwongo obudde obwo n'amugamba njagala kunnangirako n'amutegeeza n'atandika okulanga agamba nti tuguddewo ekifo bagenda kigula 1998 era omuyimbi gwe yasooka okuleeta bamuyita Ragadi
awono naleta ragadi agamati mukutandi kila darasani beach eno abantu tebasoka kuba tebasoka kuchitegera na ye ekintu kyali kyamanyi nyo waddenga yafunamu okusomozebwa mu kusoka olwensonga yali ensokedde ddala okutegeka mwalimu obuzibuzi bwe yafuna kubanga ebisoto byali bingi abantu engatto bazirekawo era ng'ebintu tebyali bulungi naye emyaka gyagenda ayiga system mpola mpola era agamba nti waliwo omukulu bamuyitanga kamyufu ye yamuyambako okubaate ng'ateekateeka eyo eyokutegeka ekivulu ekyaliwo obudde obwo 1998 okulu Kasozi San Beach awo kwe kutandika paka akadde kano byebimu ku bifo by'obulambuzi by'osanga mu Masaka eby'omulembe nga biyingiza abantu Easter Monday, Boxing Day, Independence, Valentine ate nga ne mu nnaku ez'obulijjo abeerawo ng'ayingiza kati mu mbeera eyo Nabugabo San Beach netandika 1998 omukulu bw'ategeeza nti agamba nti obugumiikiriza bwasobola okubaateeka mu mutuuso ebyo byonna paka akadde kano g'ogirabidde nga eri ku international naye ng'agamba nti Nabugabo okubaateeka etuusaawo agamba nti ero gyagendanga e Dubai gyagendanga e Kenya yalambulangako beach z'e Mombasa Dubai eyo n'alaba bakikola batya kwe kubeera ng'omutindo yagukola paka wasobodde okubaateeka agutambuliza bwatyo kati omukulu ono agera kubanga ajaguza emyaka gye nkaaga nenga y'omu ku basuubuzi bogamba nti ekintu bakikoze abasobodde okubaateeka ekibuga Masaka bakitadde ku maapo tewali muntu atayinza gamba nti Nabugabo tagimanyi aba akulimba ogambe ky'ekifo ekyasooka okuwa abantu omukisa okusanyukirako ku nnyanja eyo Nabugabo era n'amazima abo oyinza okugamba nti n'amasannyalaze Nabugabo gatuuse lwa San Beach emyaka nkaaga bweddo nga bakutegeezezza nti byonna byasobodde okubaate ng'akola mu nteekateeka eyo abayimbi bangi nnyo bafunye platform awo era abayimbi oyinza okugamba nti abayimbi abasinga obanga oli muyimbi buli muyimbi yenna gwe wali owuliddeko mu Uganda yali ayimbiddeko awo era abayimbi bangi nnyo abavudde awo ne bafuna ekirowoozo Bobi Wine bawulira Emboozi ye agamba nti okutandika One Love Beach ekirowoozo yakijja Nabugabo kubanga alabanga omukulu Kasozi buli Boxing Day Easter Monday ababukinga ate nga abaleeta Masaka Bobi Wine agamba naye siyinza kukola beach ekirowoozo we kiva naye n'akitandika Ragadi naye anyumya agamba nti ekirowoozo yakijja wa muzeyi Kasozi Dr. Jose Camilio naye beach yagigulako era ekirowoozo ekijja wa muzeyi Kasozi n'akitandika omukulu asembyeyo masiko naye agamba nti okutandika beach naye muzeyi Kasozi ono yasobola okubaatenga ba inspiration okutandika beach mu nteekateeka eyo awo nno byebimu ku ebyo by'oyinza okubaatenga omukulu oyo bangi nnyo abawadde emirimu olw'ensonga nti abategese ebivulu bye Easter Monday Boxing Day Independence Valentine waliwo abagendayo okutundirayo byakunywa byakulya mu mbeera eyo ababooda bakolera ddala bulungi zi woteri zikolera ddala awo nno n'olaba nti enkulaakulana ate nga Masaka asobodde okubaatenga naye agitaddeko ettaffaali mu mbeera eyo musajja mulimi era musuubuzi na byonna asobodde okubaatenga abikoze naye nga kekutegeeza nti ennyonyi yazitandika mu mwaka gwa 1989 buli mwaka ali nnyonyi oba mirundi esatu oba ena okimutikidde okitegedde ensonga nno bwe ziri n'oluguudo lw'ebukakkato okukolebwa gaali maanyi oba yateekako ettaffaali ddene wadde nga gavumenti yalina okubaateeka ekola naye eteekateeka n'erukola bw'etyo Nabugabo San Beach eri kilomita ziri 18 okuva mu kibuga Masaka ze mayiro nga 12 okutuukawo mu mbeera eyo ensonga zeezo nno ku lw'omukaaga agenda okubeera ne bus day ye agenda okubeera Nabugabo San Beach agenda kutandika na misa ku makyawo ng'ajaguza ensonga ezo zonna San Beach emyaka 25 Kasozi Moto Spaces 43 ragibe 5 waragi omwaka gumu ensonga nno zeezo bwe zityo